era kana akalungi aka programu yaffe enganzi programu ey'emisingi ekatinga crossinga eva ku Salt FM ate nebanga etuuka ku Salt TV nga naawe ali ku Salt Media app emitala w'amayanja obeera ogifunira ddala bulungi. Abali ku Facebook mugifuna ya Salt, abali ku YouTube ya Salt era mugifuna. So nga ate era osobola okugyeyongezanga ng'ogenze ku YouTube ya Salt n'obanga okebera programu eno eba gyeri. Tubaniriza mu kaseera kano akalungi mugyebale gye mutuusizaako engalo nga bwe nabagamba mu buli ngeri yonna waliwo ky'okoze. Mu buli ngeri yonna waliwo ky'okoze. Nga nakati kye tusinga okukolako kwe kweteekerateekera akaseera ak'okugenda mu kukola kwennyini okuli hands on. Ate era nziramu bagamba nti Mukama ffe yeebazibwe nga bwe twakikkaanyaako mwenna ababeera ku Salt Media nammwe abatwegasseeko twagala tubaddiremu nti tewaliiwo ngeri yonna yakubeera balamu olwaleero wabula nga Mukama yatuyambye. Nolwekyo bwe tugamba nti Mukama yeebazibwe tuba tukitegeeza kye twogerako nti tumwebaza era tumwebaliza ddala. Atuyambye era atukoze bulungi. Atukuumye, akumye eggwanga lyaffe, akumye bannayuganda, abalwadde basiibuddwa, abatonotono abakyasigaddeyo ku nsonga eno ya COVID-19 era bonna bagenda kusiibulwa nga balamu. Tugenda ku rekodi mu ngeri eyewuunyisa nti akaseera kagenda kubanga katuuka nga boogera nti abannayuganda bonna basobola okuwona. Bannayuganda tewaliwo n'omu yafa. So twebaza Mukama olw'ekyo nga tumwebaza olw'obukuumi nti oba oliawo ng'eggwanga twali tetwetegese naye obwakabaka bwa Katonda obwakwasibwa eggwanga no mu bwetwaze bwalyo bwo bwali bwetegefu. Kubanga bw'otunulamu ekintu kino pulezidenti akoze paati ye, abasawo bakoze paati yaabwe, minisitule y'ebyobulamu minisita muzira waffe akoze paati ye, ate naffe nga bannansi tukoze paati yaffe ate nga tukyakola okulabika nti tufuluma embeera eno. Naye bw'otunula amawanga agalowoozebwa okuba nti gaba geetegekedde buli kibambulira ekinaagwawo, abantu be gafiiriddwa, embeera eno engeri gye bayisizaamu, naffe embeera engeri gye tuyisizaamu, ffe tuyisa ebibatu mu maaso ne twebaza Mukama ne tumugamba weebale. Era kye tuba tugamba nti Mukama yeebazibwe. Mukama yeebazibwe era Mukama yeebazibwe nnyo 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 nnyo. Yeebazibwe era buli gw'okubira akasimu na buli gw'oddamu okuwuliziganya naye mugambenga nti Mukama yeebazibwe. Bw'akubuuza nti walokose ng'omugamba ye nalokose mu mbeera eno eridde abagagga, eridde abazungu, eridde abaasoma, abaali beetegese. Nze yali seetegese nga n'eggwanga lyange tirimanyiridde era nga nalyo tiryetegese. Tuli balamu. Mukama yeebazibwe. Ng'oddamu ng'okikkatiriza ng'okinyweza nti Mukama yeebazibwe. Olwaleero nfunye okusoomoozebwa omuntu bw'ayogeddeko nange ku ssimu nga mbuuza obanga Katonda ddala ddala yawulidde essaala zaffe. Ne mutegeeza nti Mukama essaala zaffe aziwulidde. Nambuuza nti kaali bw'abanga aziwulidde lwaki pulezidenti bwe yalangiridde ddala ddala tetwawulidde nti no tugenda kuddamu tukole kubanga embeera mbi nnyo. Ne mwanukula era nga bwe nali nnyanukula edda mikwano gyange bangi bendabye nga bawonye abajjanga nga baŋŋamba nti essaala ze twasaba luli Mukama tannaba kuddamu. Naye nga nange mba n'ekibuuzo kyange nti gwagamba tannaba kuddamu wafudde. Buli muntu yenna atannafa emu ku nsonga ezikyakubezeza omulamu olindiridde ansa yo ey'okusaala zo ey'okusabako. Nkiddamu oliwadde mbo kino otinga kubanga kijja kukuyamba nnyo mu bulamu. Buli muntu yenna atannaba kufa toliwo obubeezi olye onywe, toliwo obubeezi obeeko ebirala by'okola, naye wooli essaala ezo ze wasaba Katonda azaanukule. Tewaliyo omuntu n'omu akyali omulamu
ng'asaanira okwemulugunya nti essaala ze teziddiddwamu. Tewaliyo n'omu akyali omulamu ng'asaanira okwemulugunya nti abonyeebonye nnyo ng'ekimwogeza bw'atyo lwakuba ndowooza tayiseeko ababonaabona gye bali. Abantu babonaabona. Naawe okubonaabona ako sikunyoomye. Gw'omu kubabonaabona naye si gwe asinga okubonaabona. Olunaku lw'olitambula n'ogenda oyitako mu Cancer Institute n'olaba abantu ng'akalevu kaabotokamu ekituli nga kagabere malusu kakibere kibiyiika buyiisi, n'olaba abantu ng'eriiso lye lisinga omutwe gwe obunene emirundi ebiri, ng'ekintu kye basobola omusalako nga babadde basalako oba nga baga nti bamulongoose kisinga omutwe gwe. Kansa nga yamukwata n'ayita mu liiso, n'olaba abantu nga feesi yabuliramu, n'olaba abantu ng'alina okugulu nga kusinga kirozo zonna z'olina obuzito. Abooluganda bwe tubanga tufunyeyo akaseera tutambulangako nga tetutambudde bino byagenda ku biiki, tetutambudde bino byagenda kwetolola kulambula bibuga. Tumanyi ogenda okulaba ebisolo zifu biganda byaffe, siganye genda obirabe. Naye bw'oba oyagala okwebaza Mukama otambulangako n'ogenda mu ddwaliro wadde toyinayo mulwadde, oyitangako mu ddwaliro n'olaba obulumi abantu bwe bayitamu naye ng'ate tebannaba kuvuma Katonda. Nkiddamu, oyitangako mu ddwaliro n'olaba obulumi abantu bwe bayitamu ng'ate tebannaba kuvuma Katonda. Era badriver musaanangawo enteekateeka eziyitako mu malwaliro, badriver abavuga ezammwe, abavuga eza buyonjo n'abavuga abasaabaze. Kiggwana okuyitangako mu ddwaliro nga gwe togenda mu Cancer Institute, nga gw'ogenda mu casualty, ogenda mu ba accident gye bali, olabe kiki accident kyesobola okukola obulamu bw'omwana w'omuntu. Otula emisumaali gye bayisa mu muntu n'engeri gye baleezeemu okugulu nga si baakukugjayo nkya nga baga nti kyetagisaawo emyezi. Omuntu nga bamuleeze nga abatadde ebyuma mu kyuma, n'omanya nti ddala speed esobola okuba ng'etta, naye ng'ate afudde asinga awonye mu accident n'asigala mu bulumi obwenkaniddeawo. So olulala bw'oba beera bagamba nti tuvuge empola, okiwulira nga kiva mu mutima gwo, tiwabeerawo ngeri yonna yakwegayirira, naawe kennyini weebulira noga mbadde omuliro ngwongeza. So nzikiriza nti tubonaabona, era nzikiriza nti tulindayo amawulire amalungi agalaga nti Katonda yanukudde essaala zaffe. Nzikiriza nti Pulezidenti bw'ajja yandyogedde ebigambo nga mulimu ebyokutukkiriza tugende tukole. Ekirungi ky'embeera eno ffene tukwatira wamu. Be baayita ba essential workers tebaabayita ekyo lwakunafuya ffe abakola ebirala, baabayita ekyo lwakubanga naawe obeetaaga. Abasawo obeetaaga, abakola mu byokulya obeetaaga, aba media obeetaaga, kuba twalina ngeri yonna gye wandibadde otegeeramu bizibu bino oba mitawana gino, biki ebibaddewo tutuuseewa olutalo tulutuusizaawa nga media teriiwo. So media zino tewaliyo ntono na nnene, buli emu eyinayo abagiwuliriza ne bamanyirawo embeera wagyetuuse. So kategori eno gye bayita essential workers tetegeeza nti gwe byokola tebigasa, wabula etegeeza nti bano ate bali ku front line, ne mu kaseera we bandibadde beekwekera nabo bataase obulamu, ate balina bo okubeera exposed. Katonda n'ayamba buyambi.
nabadde ndaba ka debate ne ndowooza nti era ndowooza waliyo n'abantu abakulu abalowooza bwe batyo. Nabadde ndaba ka debate ku social media nga omwana ye chairman then nga kuliko opposer ne proposer. Opposer ne proposer nga bagamba bwe bati motion ngegamba nti who is greater, who is more needed between a teacher and a doctor? Ani asinga okubeera ow'amakulu, ani yeetaagisa ku musawo ne ku musomesa? Ono ali ku ludda olugamba nti abasawo be basinga, jjukira ne muba musika muguwa. Ali ku ludda olugamba nti abasawo be basinga, n'omulala ali ku ludda olugamba nti abasomesa be basinga. Ali ku ludda olugamba nti abasawo be basinga, n'annyonnyola abasawo bo basigala bakola, abasawo bataasa obulamu, abasomesa babagaana okukola, abasomesa bwe kituuka ku kutaasa obulamu tebalinaawo kye basobola kukolerawo ddala wadde abasomesa naawe ensonga ze era n'afundikira ng'agamba nti abasomesa tebali essential. Abasawo yabawadde defense nga ya kika kya waggulu nnyo nga kirabika tubeetaaga nnyo. The debate was about teachers and doctors. N'ono ayogerera ba teacher naye naawe ensonga ze n'agamba nti ba teacher bantu b'amaanyi nnyo, be basomesa abataasa abantu. Era singa tewaliwo basomesa, singa tewaliwo basawo, abasawo bakolebwa mu ssasa ly'abasomesa. They are manufactured or they are made by the teachers. Era n'agamba that is why the government could not risk such important people to the risk of death. So they spared them and they fronted teachers. And they fronted doctors. Because even if doctors die, the teachers will teach other doctors. Abantu ennaku zino bayiiya buli kantu. Era bannayuganda munsanyusiza temweboye. Agenda ku social media nga enjala ekuluma ovaako ng'oseka. Naye nze ate ng'omubuulizi w'enjiri nenkitwala nga kikulu. Nti ali ewaka oyinza okwagala okwedifendinga mu bubi n'onyiiza yanditaasiza obulamu bwo. Kubanga yabadde asimba ensonga z'abasawo yalaze nti ba mugaso nnyo, era mu kaseera kano abatali ba mugaso bawumuziddwa. Ate yabadde asimba ensonga z'abasomesa naye n'alaga nti abasomesa ba mugaso nnyo, abatali ba mugaso babataddeyo babafa COVID-19 bafe. Bano banaasomesa abalala. Naye njagala kujja ne answer wakati mu debate eyo nti tewaliwo n'omu atalina mugaso. Mu mbeera eno naawe yasalawo otuule oli wa mugaso nnyo, kubanga singa basalawo okutambula abasawo kye bandibadde bakola wandibadde okifudde ekizibu. Era bwe tusoma ebyafaayo kati mu Italy gye basooka okulowooza nti obulwadde bw'aba China ne batambula ne bacakkana ne badigidda ne bakola batya, bagenda okuteekawo precautions nga kiri too late, nga balina okufiirwa. Coffin ne ziggwayo ne batandika okukola coffin nga bazikola mu plywood, ezo nazo ne ziggwayo. Kati emiramu ne batandika okugiteeka mu biveera. Era buli ggwanga lyejjusa nti singa lyakikola bukyali ekyokubeera mu nnyumba. So mwe abasigadde mu mayumba gammwe mukoze contribution y'amaanyi. Era nze bwe mbanga omubuulizi w'enjiri ababuulira amazima, omugaso gwammwe gwenkanye n'ogw'abasawo, kubanga singa mutambula mwandirwadde bangi, abasawo mwandisiize bangi nabo.
Omulimo gwabwe gwandikalubye nnyo mu nsonga eno eyatuula wakola era bwe tuli batumazeeko ndowooza pulezidenti alyebaza buli kategole okutandikira ku babeera ewaka okutuuka ku abo ababeera mu maofiisi kubanga n'olutalo tulukwasaganyiriza wamu era nsaba twongere okuguma twongere okulukwasaganya tulusobola. Uganda nga bwe yali ensaale His Excellency bwe yavaayo n'ayogera ku kya siriimu nti mugwaga mwali era bwe kityo neku luno Uganda era bwebadde ensaale okuziyiza abantu okulwala. Mujjukira nga twagenda mu kuwummuzibwa pulezidenti ayogera nga ennaku z'omwezi 18 ekiro omwezi ogwokusatu 2020 so okuva nga 19 fe ab'amakanisa sitwaddayo ab'amasomero baakoma lwakutaano nga 2 naye nga 18 tewaaliwo lipooti n'emu keesi n'emu ya mulwadde mu ggwanga era abantu abamu nga bagamba naye kaakati nga tuwaliwo na mulwadde n'omu era mujjukira najja ne mbagamba mu puroguramu ey'emisingi tituveemu mentality eri ey'okumala okulaba ng'ekizibu kitubaddeko. Kigambibwa nti abantu bangi baafa nnyo mu lutalo lw'Eruweero kubanga baayagalanga nnyo okugenda okukakasa nti abasirikale boobo tebatuuse. Kati abaagendanga okukakasa tebaasobolanga kudda kugamba bannaabwe nti ddala batuuse. Abaddukanga nga tebalabyeko abo bangi nnyo baawona. So twebaza His Excellency the President of the Republic of Uganda Yoweri Kaguta Museveni ne minisita w'ebyobulamu n'abakulu bonna abakungu bonna abaateekenga decision nga tetulinawo keesi neegi tudduke twegalire. So keesi yasooka n'egyemu ne zigenda nga zijja mpola mpola okutuuka gye zituuse olwaleero nga zigenda zeeyongerako nga si baawano be bali abava eri gye balowooza nti bajja kumala kulabako. Era tusabire nnyo amawanga agatuliraanye kubanga tetumanyi gali affected kyenkanawa. Bwe kibanga abadrive bwe bava e Tanzania bajja balwadde, bwe bava e Kenya bajja balwadde, bwe bava amawanga agatuliraanye bajja balwadde, ewaabwe eriyo abalwadde bameka abatuufu. Tutegeregana. N'olwekyo twebaza obukulembeze okubeera obusaale okutujja mu concentrations nga bwe baziyita ne tudda mu homes. Olutalo nomulwanye ennyo tetulina bitanda bimala, tetulina ventilators zimala, tetulina kimala, naye at least tulina abantu abawulira era abaagala obulamu. After all this obulamu bugenda kutandika ate bugenda kutandikira mu maanyi mangi okusinga bwe bwali. Mujjukira nga mbagamba wiiki ewedde nti after COVID-19 life is not going to be the same, not at all. Naye nze siri ku negative side eraga nti economy ejja kuba yakolapsinga, emirimu gijja kuba jaggwawo, buli kimu kijja bakyonoonese. Nze ndi ku side egamba nti life is not going to be the same for the better. Life is going to be more positive. Life is going to be more focused. Abavubuka ababadde boonoona ssente bagenda kutandika okusevinga ssente. Abantu abakula badde boonoona ssente bagenda kutandika okusevinga ssente. Ssente ya Uganda yali efuuse ng'etali mu value. Naye wenjogerera olwaleero omuntu bw'akwata akapapula ak'omutwalo n'akakuwa abanga akugabidde emitwalo 10 mu mbeera eri gye tubaddemu. Omuntu bw'akwata ak'emitwalo egi n'akakuwa ak'emitwalo 2 abamu babadde bakakozesa nga breakfast n'obutamala
kati kakola wiiki ne kagikuba wali. Omuntu baakwata emitwalo 10, omuntu baakwata emitwalo 20 n'agikuwa wadde obadde ofuna omusaala gwa miliyoni 5, naye kati omuntu baakwata emitwalo 20 n'agikuwa ne bw'oba w'amaanyi nnyo owulira ng'oyagala kufukamira. Meaning nti mu kaseera kano ssente yaffe egeyinize value. Egeyinize value. Ssente yaffe kati ssebe erabika nga $. 2,000 nzito, 15,000 nzito. Ekinusu ky'obadde tosabaako balance kati okirinda. Oyimirira n'olinda ekinusu, balance wo oyina ogenda naye. Amakulu gaakyo nti newankubadde ng'embeera eno yatukwata mavumbavumba, naye waliwo essomo tulina kye tuyize. Embeera tegenda tuleka kyekimu. Life is not going to be the same again. Tusobodde okubeerawo nga tetulina group ezitwera otusendasenda otutwala mu bintu ebitwonoonera ssente. Akaseera kano kabadde kakasengejja nti osobodde okumanya ani mukwano gwo ani atali mukwano gwo. Tutegeregana. Mukwano gwo mutegedde, si mukwano gwo nti afuse mukwano gwo lwakubanga akuwadde. Naye n'okukyekingako obukyekinzi kintu kikulu nnyo kati. So tuze tusoma nga tugamba nti twekolemu kye bayita SWOT analysis. Twekolemu SWOT analysis. SWOT kigambo kyawamu ky'osobola okugamba nti SWOT. SWOT. S stands for strength. W stands for weakness. O stands for opportunity. T stands for threats. Amaanyi gaffe, obunafu bwaffe, obwerufu bw'emikisa gyaffe, n'ebyo ebitutiisa era ebitukanga. Ebitutiisa era ebitukanga ebisobola otujjira ddala mu system. Naye bwe twasembayo twagamba nti omulabe waffe buli omu gw'atalina bw'asobola kumwewala bamuyita Setaani. Bw'obeera luuza akunyiga, tasobola kuleka mbu nga bwe biganye kaakuyiteko. Oba okitegedde? Bw'obeera successful akunyiga. The enemy, our enemy, the devil, will attack the one that has no means and will at the same time attack the one with means. Era tetusobola kuwona mulabe oyo nga tumuwona na sayansi. Tetusobola kuwona mulabe oyo nga tumuwona na technology. Era tetusobola kuwona mulabe oyo nga tumuwona na sente. Tetumuwona na material. Omulabe oyo tumuwona na faith. Tumuwona na kukkiriza Katonda. Kubanga newankubadde nga alabika ng'omulabe waffe, naye ate si ffe twekola, si ffe twetonda, si ffe twereeta, si ffe tweteekawo, era si ffe twatondawo ensi. Noolwekyo alumba ekiri ku nsi, alumba yakiteekako, alumba omuntu, alumba ya mutonda. Makyazi tusobola okwekolamu omulimo
ne tutereeza bino nabiri naye byonna by'otereeza nga tonaba kutereeza bulamu bwo mu Katonda bya bwereere. The battle belongs to God. The battle isn't ours at all. The battle is between God and the devil, who was an angel that rebelled. Setaani bwe yajeema, malayika Lucifer bwe yajeema, n'afuuka Setaani. Kati ffe tuli wakati awo nga tulina okumanya ku babiri ani mulabe waffe, ani atwagala. Katonda y'atwagala, Setaani ye mulabe waffe. Katumale okuvaako mu break tukomewo. Singa tumanya Katonda buli mbeera ejja kuvaawo. Gye tukoma okulaba okumanya Katonda ne bwe tudda ku ludda lwa Setaani asigala era atunyiga ye, ne bw'asanyuka amanye ebintu bisatu: amanye okubba, amanye okutta, amanye okuzikiriza. Alina ebisero bisatu, talinawo kirala. Bw'asanyuka ku ebyo bisatu kw'ofuna. Naye Mukama ajjudde ekisa n'okusaasira, pulaani ennungi n'obulungi. Tugenda kuyita mu mbeera eno nga tuline Katonda. Muddeemu amaanyi. Tova ku Salt FM, tova ku Salt TV, n'abali ku Salt Media app emitala w'amayanja. Katukubeyo obulango butono nnyo kubanga tetukyalina bungi. Tukomewo twogere ebigambo eby'essuubi. Amiina. Soul Television. Femunyo. Akulisayo mulango bw'abakama baffe mukulikireyo ddala. Mwebale kusigala ku Salt FM, mwebale kusigala ku Salt TV, mwebale kusigala ku Salt Media app emitala w'amayanja, namwe abafollowinga nga muli ku Facebook ya Salt ate n'abali ku YouTube eya Salt. Nga bwe nagambye nga tutandika nti program bw'eba ekunyumidde era osobola okugenda ku YouTube ya Salt n'osigala nga ogyeyongeza era n'omulala n'omutegeezaako. Tugenze mulango nga twogera nti olutalo luno newankubadde nga lulabika luzibu nnyo, si lwaffe. Olutalo lwa Mukama. Olutalo lwa Mukama. Kubanga ggwe oba okyajjukira we twakomya emisingi, gw'oliko akuvunaanyizibwako. Simanyi oba ekigambo gye kiri mu Luganda. Oliko nannyiniwo. Oliko nannyiniwo. Twasoma mu bbaluwa ya Yokaana esooka essula 4 olunyiriri olwokuna. 1 John 4:4. 1 John 4:4 netugamba bweti nti mmwe muli ba Katonda. Ne tukisoma ne mu Luzungu ne tugamba nti tekitegeeza nti muli ba Katonda nti oli Katonda. Kigamba nti kitegeeza nti oli wa Katonda. You are of God. Muli ba Katonda. Katonda yabavunaanyizibwako. Abalumba talumba nga alumba abali mu kifulukwa be basuula awo abataliiko afaayo. Okitegedde. Ako ke katundu akasooka mu bbaluwa ya Yokaana esooka essula 4 olunyiriri olwokuna. Akatundu akookubiri kagati abaana abato. Ne bagamba nti abaana abato bano baviira ddala ku mwana oli omuto, naye okusinga boogera naawe omwana omuto ow'emyaka 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 wabayo 12. Okusinziira ku kutondebwa kw'ensi tewaliwo mulamu atali mwana. Nkiddamu, okusinziira ku kutondebwa kw'ensi, ensulo yabaawo paka leero, tewali muntu mulamu atali mwana. Nyina mukwano gwange gwe tukola naye programu ey'emisingi babatumira, by the way, omusumba Edward Kayizi Luyimbaazi ne Dennis Mukulu babatumira. Naye mbadde njala kwogera ku Mukulu Kayizi. Mukulu Kayizi mumulaba musajja mukulu. Emyaka gye agenda agibalira wamu n'ejja Isirayiri. Isirayiri bw'eba egenda mu 7:3 naye agenda mu 7:3. Bamuzaala mu mwaka Isirayiri mwe yaddizibwawo 1948.
Okay, ku myaka egyo 7 n'okusoba Katonda amuwadde omukisa maama tumutumiddeko maama Kayizi Eruweero akyali mulamu emyaka 10 ndowooza mu 4 oba mu 5. Yes, alima n'okulima oyo gwe bayita omuddugavu. Era mbakubiriza mmwe bannakibuga mulekerawo okulyanga temubalansinga, mulye emmere yaffe. Abantu abo bamubuuza nti maama wali olidde ku pizza, tamanyi na bazifaanana. Abamubuuza nti maama wali olidde ku chips, tamanyi bazifaanana. Ayerira obukupa, ali obuyuni bw'obwo Obuganda, ali envendiirwa buli kimu. Era kigambibwa nti ekimu ku bituyambye ennyo mu kaseera ka COVID-19 ne mu birwadde ebirala nti ffe tuli emmere Katonda gye yatonda n'ebirungo. Emmere eyo gy'olaba tekukkusa bukkusa, wabula erimu n'eddagala. Kakati abazungu bakolayo ebimeremere. Unfortunately baali bamatizizza palamenti yaffe. Iyonga naye egenda kuyisa etteeka ly'ebimere ebikolerere. Pulezidenti w'eggwanga lino ng'era bali ku rekodi mu kwagala eggwanga n'agaana okussa emikono gye, n'agaana okussa omukono ku tteeka ly'ebimere ebikolerere. Era ennaku zino twebaza nnyo Mukama olwa pulezidenti okubanga yagaana okussa etteeka ku bimere ebikolerere, kubanga tewali nnyonyi etambula, tewaliwo kitambula. Ensigo singa tugijjawa, singa emmere bagituleetera batya? Laba baba bakolera endwadde ne babakolera n'emmere. So kwekyo His Excellency tugamba nti bravo. Twebuuza lwaki Parliament kyali kigiyiseeko. Sente mmeka ezigula obulamu ze muteekwa okugabanagabanaawo ne musemba ekintu bwe kityo ekijjawo emmere Mukama gye yatuweera obwerere mu Uganda. Buli muzungu yatuuka wano yabaako erinnya lyatuuma Uganda. Uganda ekkula, Uganda nankani, Uganda zaabu, Uganda buli omu alina kyagiyita. N'ebyotaalima byemeza. Bangi abayina ffene nga tomanyi yamusimba. Bangi abayina emiyembe nga tomanyi yagireeta. Ebinyonyi nabyo bitusigira. Bagamba ebinyonyi tebisiga tebikungula. Naye ebinyonyi bireeta jjambula ne bisuulawo ensigo. So, ffe tulina eddagala lingi okuva mu organic food. Emmere yaffe Katonda gye yatuwa. Tufuniramu emmere etuzaamu amaanyi, energy giving food, naye ate ne tufuniramu n'eddagala. Era kyenva nziramu obbakubiriza. Njogera kuno nakuli naye mmwe mungumiikirize era mungoberere olondemu ebikwatako. Kyenva nziramu obbakubiriza nti mu kaseera kano nga ffenna tuli waka, temubeera waka kulya. Muliye kubeerawo. Ekintu kyonna ky'omanyi nga tekiina kye kigenda kukugattako, tewandikiridde. Muliye katono nga kalina kye kagenda okuzimba mu mubiri gwo. So because of the organic food God given, our immunity is stronger than those of the whites. Abazungu nabeera babalekerayo bo ebiteeka babikiriza ebyemmere bijingirire, naye boogenda mu supermarket bakulaga nti eno yeya Katonda, eno yeyaffe gye twakola. Eya Katonda ya buseere, eyaffe abantu gye beekolera ya layisi nnyo. Muli bulamu muno obulwadde. Era nga bw'olaba n'amagi ge tulina wano, amagi g'enkoko eŋŋanda oba entoolo oba ennyolo oba ennyankole oba ensoga oba engisu oba enkalamojjala, oba nti wano e Buganda ssebo tweyisaawo enkoko bagijja etteeso ne bagamba nti ezo enkoko eŋŋanda zammeka? Enkoko eba ngisu teba ŋŋanda. Nammwe abatunda enkoko mwogeranga nti eno nkiga. Enkoko ziva nnyo e Kabaale, oyogeranga nti eno nkoko nkiga okusinziira gyevudde bw'obanga ogitunda. Eyavudde e Luweero, eyawano e Buganda, eyo mugitunda enganga ŋŋanda. But anyway, I'm joking. Naye ejji ly'enkoko yaffe eyawano
libula katali gula amagi 10 wangi naye olowooza lwaki ogulagana amagi nga tegane kye gagenda kugattako. Abasajja bali balogo bennyini bakola eddagala ne baliteeka mu birime, we mubisimbye ebyammwe ne bitaddamu kubalawo. We mubisimbye ebyammwe ne bitaddamu kubalawo. So ke kaseera tweyongera okumanya bwe batukyawa, tuwagirenga ekinaayamba Katonda kye yatuwa. Parliament muzuukuke. Lwaki mwali musindisa etteeka President alisayininge tutandika okubeera n'ebimera ebijingirire? Olyamu obusente butono baba kuwadde miliyoni mbeka, nota nnyoko, nota kitaawo, nota nyazaalawo, nota abaana bo, nota kubanga egyo emiyembe gy'omaze okwapuruvinga emifuna emicungwa ne buli kimu n'obummonde n'ebijjanja na biki ne kasooli, abaana bo bye bagenda okulya mu bisulo. Goyinzo ganti ffe twasigazaawo ko organic. Temina kye musigazaawo. Ne bwe batandi badde babo. Buli lw'obeera omukulembeze, Katonda aba akulonza omuyambe kukukuuma abantu nga balamu. Nkiddamu. Buli lw'obeera omukulembeze, Katonda aba akuyambye ng'akulonze omuyambeko ku mulimu gwe, singa atasobola gwekolera. Naye naawe oweerwawo omukisa. Gwolowooza ndi mu kwogera ebigambo bino kubanga Katonda bimulemye okweyogerera. Naye nange eno ye golden opportunity gye nnyina. So mu ngeri eyo ekya Katonda kisigala ky'amaanyi. So emmere tugirye nga tulye n'etuyamba, si kulya lwa bunene, tulye lwa kolite. Ekyo nkimaze. Mu ngeri eyo Katonda yatuwa obulamu, tuli balamu okusinga abalala ffe ng'abaddugavu. Naye saagala weerimbe nti endwadde tetukwata. Bayibuli etugambye nti mmwe abaana abato muli ba Katonda. Kati nkuddirayo wali we navudde ndyoke nkugamba ebyo nti maama Kayizi jjajja waffe akyalima, naye Musumba Kayizi ku myaka gye7 n'omusobyo bw'agenda eruweero eno gy'akulira naye eri mwana. Eri maama akuba n'akalu mwana wange ozze, omulenzi wange okuze. Ye alaba akalenzi. Ku myaka gye7 mu maka g'abakadde betakula. Kaadi ensi eno nze ngitwalanga maka ga Katonda. Mu maka ga Katonda muno ffenna tuli baana. Naye tulina omukisa gumu nti owaffe takaddiwa, tafa, takogga, tagwawo, tagwesa. Wa mirembe na mirembe n'ebibye byonna bya mirembe na mirembe. 1 John 4:4. Mmwe muli ba Katonda. You are of God. Muli ba Katonda. You belong to God. Kye kitegeeza. Abaana abato negamba nti okuva ku myaka gyonna egitegeera paka kwegyo gyonna gy'olowooza nga gya bukadde mu maaso ga Mukama baana. Era mwabawangula baani bonna ababaagaliza obubi, abalabe mwabawangula. Tetuwangula balabe lwakubanga tuli b'amaanyi, tuwangula abalabe lwakubanga yatuteeka wano w'amaanyi. Tuwangula abalabe lwakubanga oyo atulinako obuvunaanyizibwa n'obwannannyini w'amaanyi, era mwabawangula. Kubanga ali mu mmwe asinga obukulu ali mu nsi. Because greater is he who lives in you than the one who is in the world. Bw'olabanga eno embeera yakolebwa bukolebanga n'abagikola beewaana. Setaani yabakozesa. Naye ogenda kuwangula embeera kubanga ali mu ggwe w'amaanyi okusinga oyo abalagira bali okukola. Era ekisa kye tulina nga Uganda nti tetunafiirwayo muntu n'omu ate tetujja kufiirwa mu linnya lya Yesu, kubanga eggwanga lyaffe lyaweebwayo
eno moto tewabanga agikwatako mbozi ng'anoonya kikolimo ku lwa Katonda n'ensi yaffe. For God and my country. That is our motto. So whatever comes to attack this nation, it attacks God directly. Whatever comes to attack you, it attacks God directly. Chintwala ku lunyiriri olwa Zabbuli eya 33 olunyiriri lwa 12. Psalms 33 verse 12. Psalms 33 verse 12 egamba bweti eggwanga erina Mukama. Zabbuli 33:12 eggwanga erina Mukama okuba Katonda waalyo liweereddwa omukisa. Eggwanga erina Mukama okuba Katonda waalyo liweereddwa omukisa. Olala tujja kwogera ku mukisa. Omukisa kigambo kinene. Musumbeera okyali ku SWOT analysis kwendi ndi ku strength. The Lord is our strength. The strength of this nation is hidden in the Lord. My strength, your strength is the Lord. Katonda ge maanyi gaffe. Baki tukolera nga Uganda efunye obwetwaze mu 1962 October nga 9 ne balikwasa Katonda eggwanga okuva mu bwakabaka bwa Bungereza ne liteekebwa mu bwakabaka bwa Katonda. Oh, erinnya lya Mukama lyebazibwe. Twava mu bwakabaka bwa Bungereza ne tugenda buterevu mu bwakabaka bwa Katonda. Bayibuli yegamba bweti eggwanga lina Mukama okuba Katonda waalyo liweereddwa omukisa. Ngambye nti nja kwogera ku mukisa. Omukisa tekitegeeza kuba na ssente kyokka. Okuba ne ssente katundu akatono ennyo ku mukisa. Ekitundu ekisinga obunene ennyo ku mukisa bakiyita obulamu. Obulamu. Engoye nagwo omukisa naye mutono. Emmotoka nagwo omukisa naye mutono. Ennyumba nagwo omukisa naye mutono. As long as your life is safe and protected, you are blessed. So eggwanga lyonna liweereddwa omukisa. Eggwanga erina Mukama okuba Katonda waalyo. Zabbuli 33:12 liweereddwa omukisa abantu be yalonda okuba obusika bwe. Blessed is the nation whose God is the Lord, the people of his own inheritance. Psalms 33 verse 12. So tukyazuula amaanyi gaffe. Mpulogulaamu eno ey'emisingi twagala tukitegeere nti amaanyi gaffe we gali weewano si mu kuba na ssente, si mu kuba na bascientists abangi. Amaanyi gaffe tetubalibwa mu basuperpower. Ne basuperpower nabo bakkakkanye kati nabo twenkana. Naye ffe tubasinga kubanga ffe tusangiddwayo eno mu Katonda. Our nation was dedicated in God's hand. N'oluyimba lw'eggwanga baalukola nga Saara balinga abalengera COVID-19. Oh Uganda, may God uphold thee. We lay our future in thy hand. United free for liberty, together we always stand. Eggwanga oluyimba lwetuyimba nga abalala bali mu kuyimba ebyanyumira ffe tuba tusaba. There is a consistent prayer in this country through the national anthem and through the prayers that we do every morning, every afternoon, every evening, and every night. So we are blessed. Njagala tusooke tuzule strength yaffe nti tewaliwo kirala kituwa maanyi
wabula Katonda. Kigwanidde buli omu kati atudde waka. Naawe abadde abeera n'obutiititi, naawe abadde abeera n'eyirizi, naawe abeera baga nti senya bino senya biri, naawe gwe baga nti sibirira bino osifuna ebifundikwa. Okitegeere nti Katonda si gwe omukola, Katonda yakukola. Byonna byonna by'osibirira sibirina maanyi. You can't be older than your God. Tosobola kubanga gwe mukulu ku Katonda wo. Kyekyagaana Sadraki, Mesaki ne Abedenego mu kitabo kya Daniel essula y'okusatu. Daniel essula 3. Sadraki, Mesaki ne Abedenego baagaana okusinza ekibumbe Nabukaduneza kye yali akoze nga project. Tosinza project yo. Bakisimbye mbu kisinzibwe. Project etandise ng'erina ne deadline. Katonda tatandika era takoma. He's the Alpha and the Omega. So, sife tusoose okulumbibwa. Bwe tunaakoowola Mukama, tugenda kulaba obulokozi bwe. Eby'omu mirembe ekyokubiri essula 2. 2 Chronicles chapter 20. Weetaaga ogisoma yonna. Naye ndowooza kansomeko katono n'olw'obudde bwe tulina. Ebyomirembe ekyokubiri essula 2. Waliwo okulumbibwanga kw'amaanyi. Kansomeko okunyirira ezisooka. Awo oluvannyuma lw'ebyo, awo olwatuuka oluvannyuma lw'ebyo, abaana ba Mowaabu n'abaana ba Amoni, era wamu nabo abamu ku Bamoni, ne batabaala Yekosafaati okulwana naye. Ndumazeeko olunyiriri. Awo ne wajja abantu abamugamba Yekosafaati nti ejje ddene likutabadde eriva emitala w'ennyanja e Busuuli, era laba bali mukazazonu Tamaali bracket ye Engedi. Yekosafaati n'atya ne yeeteekateeka okunoonya Mukama. Kyenjagalira Mukama, Katonda taliiko ebyo nti oludde nga tobeera mu maaso ge. Wonna wonna we kikuyingira obuzito n'amaanyi n'ojja gy'ali akwaniriza. Yekosafaati n'atya ne yeeteekateeka okunoonya Mukama, n'alangira okusiiba mu Yuda yonna. Owulidde, ekisiibo kiba n'amaanyi. Olw'okutandula wiiki eno tulina night prayer, naye n'ekisiibo kyaffe ekya May nakyo kyengedde nja kukiranga. Yate naakiranga ddi. Ekisiibo kyaffe ekya May kamala okulaba kalenda yaffe kyegamba. Ekisiibo kyaffe ekya May ekisiibo kya May kitandika. Ekisiibo kya May ennaku nga zidduse. Ekisiibo kya May kitandika ku Mande. Ekisiibo kya May kitandika ku Mande ng'ennaku z'omwezi 3. Ekisiibo kya May kigenda kutandika ku Mande ng'ennaku z'omwezi 3. Eky'ennaku 14 eggwanga linaagenda okulangirira nga 5 nga waliwo amawulire amalungi agazze, lijja kusanga tuli mu kisiibo. Ekisiibo kya May kitandika ku Mande ng'ennaku z'omwezi ku Mande ng'ennaku z'omwezi 3. Kinootinge Mande ng'ennaku z'omwezi 3 May ne tutandika ekisiibo. Nolwekyo ne weekend yokka gye tulina okumalako omwezi ogwa April, ate ne tuyingira olusooka n'olwokubiri nga tuli mu weekend ya April, then nga 3 ku Mande nga 3 May lwe tutandika ekisiibo ky'ennaku 14. Mukama ajja tukola bulungi. Ne muno mugambe Yekosafaati ne yeeteekateeka okunoonya Mukama. Ebyomirembe ekyokubiri essula 2 olunyiriri olwokusatu.
n'alangirira okusiiba mu Yuda yonna. So teyatumya byakulwanyisa bipya. Abalumbi ejje ly'amaanyi era ejje ddene, naye teyatumya byakulwanyisa bipya. Yalangirira kusiiba mu Yuda yonna. Yuda ne bakuŋŋaana okunoonya okubeerwa okuva eri Mukama. Baaviira ddala mu bibuga byonna ebya Yuda okunoonya Mukama. Yekosafaati n'ayimirira mu kkuŋŋaaniro lya Yuda ne Yerusaalemi mu nnyumba ya Mukama mu maaso g'oluggya n'ayogera nti, Mukama Katonda w'abajjajjaffe, toli Katonda mu ggulu, era si gwe afuga, si gwe ofuga obwakabaka bwonna obw'amawanga, ne mu mukono gwo mwe muli obuyinza n'amaanyi n'okuyinza ulira mwe muli obuyinza n'amaanyi n'okubaawo ne batabaawo ayinza kukuziyiza. Nsomye ebyomirembe ekisooka essula 2 okuva ku lusooka paka ku lw'omukaaga. Kangende ku lunyiriro lw'e14, kangende ku lunyiriro lw'e13 ne 14 ne 15. Okay, wagamba bwati ebyomirembe ekyokubiri essula 2 kati ngenze ku lwa 13, 14 ne 15. Yuda yenna ne bayimirira maaso ga Mukama nga balina abaana baabwe abato ne bakazi baabwe n'abaana baabwe. Eyo yali quarantine super. Bonna family yonna weeri ne bayimirira maaso ga Mukama. Awo omwoyo gwa Mukama ne gujja ku Yakazayeri mutabani wa Zekariya, mutabani wa Benaya, mutabani wa Yayeri, mutabani wa Mataniya, Omuleevi ow'oku batabani ba Asafu wakati mu kibiina. N'ayogera nti, muwulire mwe Abayuda mwenna, nammwe ababeera mu Yerusaalemi, naawe kabaka Yekosafaati, bw'atyo bw'agamba Mukama nti, temutya mmwe, so temukeŋŋentererwa olw'eggye lino eddene, kubanga olutalo si lwammwe naye lwa Katonda. Kyembadde njagalayo, bano baalumbibwa, naye abaabalumba baabalumba nga balaba balumbye bo, nga bano beetaagamu omuntu abagamba nti olutalo si lwammwe. N'olwekyo mwannyinaze, muganda wange owooluganda yonna gy'oli awuliriza puroguramu eno y'emisingi ku Salt FM, Salt TV, Salt Media App na wonna wootufunira, njagala oleme kukubwa pressure, njagala oleme kweraliikirira, njagala oleme kuwa Katonda double trouble. Katonda leka atudiringire n'embeera ya COVID-19, ate aleme kudda ate kudiringa naawe ng'ate wafuna depression. Mbagita depression whatsoever. Naye njagala buli omu ategeere, don't give God a double trouble. The battle belongs to the Lord. The Lord is our strength. Let us do what man can do, and let God do what God can do. And it's only God who can do it for us to get out of this pandemic. Mbagala nnyo, mbagaliza obulungi bwa Mukama, mbagaliza obulamu obweyagaza. Olwaleero ku SWOT analysis tubadde tukolako paati esooka ey'okunoonya our strength. Our strength is not anywhere else but in the Lord. And the battle itself belongs to the Lord. Amaanyi gaffe tegatuli walala wonna, gatuli mu Katonda. Era n'olutalo luno si lwaffe, lutalo lwa Mukama. Kyetuva ffenna tulina okukabira Mukama alutukolereko. Tubalansinga akaseera kano aka karantiini, tubalansinga akaseera kano aka lockdown, tukabirye Mukama. Naye ng'ate bwe tupulaninga bw'anaaba akijjeewo tugenda kutandikira wa? Teweeralikirira w'onootandikira, wabula pulaningira w'onootandikira. Okweralikirira tekulimu magezi, okupulaninga kwe kulimu amagezi. Aloziasi bugingo gegange, mbaagaliza okusigala ku social media, musigale nga muli balamu, safe and sound in Jesus name. God bless you. Program ekomyawo.